nsanyukira ko banjozayo za bana Uganda kubanga bobe nyini nyini baberawo ne balaba ebyafaayo oba history ngakolebwa okubanga namungi w'omuntu ngoyo eyenkana bwatyo yeyuwa ekololo ndowooza tetulabanga ko oba lukungana lwa byabufuzi oba munaddiini ki eyalaze n'asombola abantu okuva mu buli kanyomero k'eggwanga najja ekololo n'olwekyo ffe nga Victoria University abawo mu mutwe mu kintu kino tuli basanyufu naye ng'era twebaza bannayuganda bo bennyini nnyini be baakola history oyo era ne twebaza n'abayimbi bennyini ababiri abakyala abo ababiri nti mu butuufu sho gye baawa bannayuganda muteri yavaayo nga yeemulugunya njagala sikanya na muntu yenna agamba mbu sound eyomu kwa abo abantu abayimbi abalina bato nti teyaliiko kubanga mu butuufu bayimba ffenna twaliwo era twawulira era ffenna twali basanyufu teri munnayuganda yafuluma atoma mbu yasasudde akasente ke naye teyasanyuse kitegeeza sound yakola ki yaliko naye mpozi ntegeeze mu bannayuganda katono emabegako nti omu ku bo bambi yali aleese sound nga si mulungi bulungi nga tagenda mukolera kimukolera naye ku ssaawa envannyuma ndoza zaalinga ssaawa munaana oba musanvu ez'emisana ate ne tumuleetera sound omupya brand new gwagenda okukozesa ne bamugezesa ne bamutestinga n'abakolera bulungi ne balyoka bakuba endongo bannayuganda paka ssaawa ndowooza mwenda nga bannayuganda basanyufu so n'olwekyo sound yali akola sound yali mulamu bulungi kyovola abantu baafuluma bagamba ono yawangudde abashiba ono yawangudde abasindi ono yawangudde tewali muntu yandisazeewo ga nti ono yawangudde nga baleeta wulira kyovola Victoria University twembracing oba twaniriza abayimbi oba buli muntu yenna alina talent bwe tuba tulina kye tusobola okukola okukwatirako n'ofuuka ow'amaanyi eggwanga lyaffe eriganyulwa mu ggwe naawe kennyini naye ate n'ekirala nti olina abantu abalagenda okuwa emirimu babeere bulungi bwe tuba nga kyekyo ekitono kye tusobola okwongera ku ggwanga manyi tukola n'ebirala bingi nnyo n'ekyo nakyo tuli basanyufu okikola ki okikola ne tubeera ne music industry nga mu butuufu buli omu ajettanira nga Kenya bwetunuulira Ugandan music industry gawaaya abantu batulese olwayo tutunuulira aba Nigeria ntugambo batulese naye batuleka batya ffe tutayamba music industry yaffe kusobola kukola ki kubeera nga yeesinga mu Africa singa Victoria University evaayo ffe twavaayo singa ne universities endala zivaayo n'ebitongole ebirala nabyo ne bivaayo bya organizations endala ne zivaayo ne zibakwatirako ffenna ne tukwatiza wamu twandibadde nga tusobola okufuula music industry oba arts industry oba bannakatemba okuba ab'omuwendo mu Africa wano abettanirwa ffenna nga Uganda ffe tufunamu abayimbi abo boyogeddeko nabo balina bamaneja baabwe naye ffe kye tukola nti oyogedde Chris Banina n'oyogera Karoka Sita bayimbi balungi mu butuufu naye ekiba kibulamu oba oliawo okusobola okulaga eggwanga oba Africa oba n'ensi yonna nti bano bayimbi nabo basobola okuyimba n'agende New York n'ayimbira aba America nabo ne bakola ki ne bayimuka ku magulu gaabwe ne bakuba mu ngalo n'agende Nigeria n'aba Nigeria ne bagamba ono nga tubadde tetumumanyi ku lukalu lwa Africa kye baba beetaaga kubakwatirako katono no osobola oba promoting obateeke wano ensi ekole ki ebamanye ne maneja waabwe naye ne mumusomesa okusobola okubeera maneja omulungi asobola okumanaginga abayimbi bano abatwale waggulu gye tukola ki ensi gyebaagala okubeera tetulina kubeera bamaneja ffe tulina kubeera ba sponsors tutegereganye tulina kubeera bantu ababakwatirako nga betusomesa omuyizi owa bulijjo azze ku Victoria University naye tetumukwatirako n'afuuka kyayagala okukola ki okufuuka oba kyalina okufuuka eri eggwanga oba eri ensi na bano tubakwatirako nga tusinziira ku talent ze balina ne tubayambako mpola mpola basobole okufuuka
chetwandi ise bastars oboli ya onavyo tujja kufuna ba Chris Brown, tujja kufuna ba Beyonce, tujja kufuna ba Drake, tujja kufuna ba Wizkid, tufuneva bana ba Nigeria ban ninga chetaga bakwatirako okuve dane dawade bakole mirimo jabwe hatobo lyanga bajikola bulungi tutegereganye so bakole mirimo jabwe bajikola bulungi ataba mbambi mikwano jange mfira bulago bantu nga bajjo mutumide ko muntu muntu mulamu mwagala nnyo Abitex musajja mulungi nabalala mukuru barugahare naye musajja bakola bulungi bakole mirimo jabwe tutegereganye kino si bintu bye tugamba nti tetulabye ko bibakoze babikola bulungi naye ffe tetuli bategese babivu ekyo njagala eggwanga likitegeere nti Victoria University si ntegesi yaki yabivulu munnange ensonga si zaakwogera na Bobby ensonga zaakulaga biki bikolwa abantu balina okulabira ku bikolwa byo nti olina ki nabo buli bantu babeera naawe ne president naye ajja kubeera naki ajja kubeera naawe era abantu batabeere naawe tajja kubeera naawe kuba yalina aluwamu na baki abantu ya amanyi nga bw'ogawulira ate manyi mapya ennyimba zonna zonna enkadde zikomyewo nga ennyimba ki empya abantu ku TikTok bachallenginga nnyimba zange bambuuzaako nasuze ntya buli ku makya bintu bingi so bayimbi ki abe Uganda bakakuyozaayoza oba bakakulisaayo eri ng'okomyewo bangi nno munnange bwe nawa lisiti nnyinza okulekayo abamu ne bambi abayimbi banjuzizaayozezaabo naye muveeyo mu lwatu munjuzayoze temunjuzayoza mu nkukutu vaayo mu lwatu King Saha mwamulabye avuddeyo mu lwatu n'anjuzaayoza ekyo mwakirabye King Saha mwamulabye n'abala avuddeyo naye bannaye temuvaayo mu kimugunyu you come out open and you do what otegedde and you congratulate me okitegedde ba spice dana mubalaba they congratulated me okitegeera so that's what it is nchajinga okusinzira ku muntu engeri gyazzeemu tuteesa buteesa netulaba sene zenyinza okuyimbira ya kisinzira kuba katosoba agamba gabule mu chajinga bubwe ba sente zenchajinga mu Arua oba zenchajinga ebulaaya oba zenchajinga ono mu Kampala ate tiziswa kubandi zenchajinga ate n'eri ng'ofulumye wa Kampala so buli omu kyajinga okusinziira mu kitundu gyakola ki gyabaali ya naye ng'ekituufu weetaaga amasanyalaze ga Bobby gwe togalaba kigakola osaaga tuddira mwaka amasanyalaze ga Bobby ogeetaaga nkaddamu gwe togalaba kigakola oyo masanyalaze sebo siinayo kivvulu nkiddamu sinnategeka kivvulu kyonna naye sinnabateeka kivvulu kyonna weewaawo abantu bakibanja abantu bakyerangira abantu beerangira so kati nkyali ku bookings ze holding essaawa eno mwakirabye ng'ennaku z'omwezi musanvu ne munaana mukaaga nemeka swadi zabadde ki yes okay okuvanga mukaaga musanvu nanja kuba olwedde ndi mu Dubai okitegedde Abu Dhabi ninayo show okitegeera so abe Dubai kyekyo mpozi ne bana Uganda mwenna mwenna abe mitiana na mwenzi janga 23 December munkuuka na munzija yebane bato yo ne kenzo na munzija